naddala nnyo yonna gye musinzira okubeera nga mugoberera omukutu ogwayagana lifestyle amannya nze Ssenga Bamurishidi. Kati kaakati poliisi yaawo e Kawempe yagendedde ddala maaso n'okubeera ng'ekwata abantu mukaaga bano nga batebereza okuba nti be bamu ku babba pikipiki. Ku bano kwabaddeko Mayanja Godfrey, kwabaddeko Mukunda Charles, Asimwe Brian, Katongole Regan, Kusa Netamale Vincent, Kayemba Elvis neera y'omu ku bagezi maaso n'okubeera nga bakwatibwa. Zabadde 19 Apple. Bwe batyo poliisi yasaidizaawo Kawempe bagenze maaso n'okubeera nga bakola ebikwekweto. Era omu ku be bagenze maaso n'okubeera nga bakwata ye Mayanja Godfrey, n'owe namukugambye ono baamusanze ewaka munnange yabadde ali mu kusinda mukwano ne mukyala we. Nga bw'omanyi munnange omuntu yenna yenna bw'ogenda okukola oluusi okoowa, kati naddala banene ababbi oluusi beetikka obupeeva, matafaali, biki, emirimu gyabwe gy'amaanyi, oluusi awalula omuntu, oluusi n'atugooli, oluusi ne balwanagana. Kati baamusanze waka ng'agalamidde ku kitanda bali mu kumuwa masaagi, bamunyiganyiga. Mukyala agamba, "Waya, munnange naawe okoowa nnyo, jjayo nkunyigenyigeko." N'omusajja ng'ali ku kitanda awoomereza, ate ekiva mu masaagi mwenamwena muli bantu bakulu, musobola okukitegeera. Kati ono gwe baasanze obukunya bagenze maaso n'okubeera nga bamukwata era baamusanze n'ebirala bingi nnyo. Emu ku byagenze maaso n'okubeera nga bakwata n'abantu baneeno be baasazire pikipiki enzibe, kwabaddeko namba puleeti za piki emu nga UZ 6 16 M. Bw'obanga bodaboda yo baagibba nga ye namba genda kawo ku poliisi ye Kawempe, ne kubeerako n'endala UEV. Kuno nno ne pikipiki namba zaabadde piki 3, ne bakwata ne elements ezo nazo bazisanzeeyo, then n'obulabirwamu nabo ne babusangayo. Kati bagenze maaso n'okubeera nga bategeeza nti pikipiki zino eno zaabadde zitundibwa wakati w'akakadde akamu n'obukadde obusatu. Jjukira piki empya so gisambukadde 5 bona 8. Kati baneeno tebeetaaga kumanya olw'okuba beera bafunye kya bwereere, bazitunda wakati w'obukadde obusatu n'akakadde akamu. Kale abo baakwatiddwa awe Kawempe, naye munnange tugende maaso n'okubeera nga twegendereza. N'oba ovuga pikipiki olina osooka n'owebuuza omutima gwo n'ogubuuza munnaawo no gwentwala gyandagirira ntegerayo. Manya ababoodabooda bakola ekiro sometimes newankubadde mubeera mwagala ssente, kubanga osobola omubuuza nti munnange eno omanyiiyo, n'agamba awo ntegerawo bulungi nnyo, n'akulamulira ssente ng'agambolinga bugambolinzi. N'otuuka n'omugamba kati weta kati leega kati weta kati leega, haina atandika okukaayanya. Eno gy'ontwala wala, nagambye ssente ntono, eno gy'ontwala wala, kani weebuuza lwaki wakkiriza ewantu gy'otamanyi? Funa bulungi nnyo, oyina gantu alakabala weeka ne weeka tinti nkamanyi nti mmeka weeziti. Hayi n'otuuka n'omugaa kati tuddewa, n'akulagirira ate mwattu naawe n'ogenda maaso n'okubeera ng'okompleyininga kino kiri kino kiri. So ekyo mulina kitereezaamukko abamu. Then abalala, omuntu wakulagirira ewantu mumanyi nti wabulabe, togambolinga kugamba nze nayita mutanulu eyidde nina omutwala. Bw'asobola otuuka ewantu ne weekengerawo n'olabanga embeera eriwo tetegerekeka, munnange osobola omugamba omanyi si kasindi, naye kankomye wano mpaako z'ompadde eyo sijja kugenda maaso na kubanga nyingirayo. Kale bwe bitwo bibiri, nze Ssenga Bamurishidi.